kati tuli wano ka mu kibuga kubanga kati golinganga mbuza nti wano mu kibuga okawe no planning no chenga macho ojja ku kifo kya Kampala Central Division ebintu bingi nnyo bitulina okukolako bwoba oyogera Kampala Central Division ekisooka olina ku identifying problems ezitawanya abantu mu kibuga ze ziriwa mukulu Nyanza first of all leadership leadership tulina okukyusa obukulembeze obuliwo olutalo kuva ku mutendera okuva ku president sitting MP kubanga ye ali separated from people tali nnyo n'abantu ono wa Kampala Central yes tali nnyo n'abantu muzungu nnyo muntu wa class kitakisayo kati omukulembeze avaayo nga ava mu bano bennyini bannannyini kulonda ababali obubi abamanyina yava mu bantu era bantu be bamu the ghetto people from the ghetto our people the informal sector yeah so tulina okukyusa obukulembeze kubanga values zange ne values z'abantu abagwa mu informal sector abali mu Kampala Central so informal sector yetaga abali e Kamwokya abali mu Katanga wonna abali mu Bisenyi Mengo bangi nnyo okusinga abava Kololo so omuntu oyo wabanga takwatagana nabo tasobola kusolvinga problems zaabo era abeera azijjukira luvannyuma kati eyo nno ekisooka okukyusa leadership kubanga bw'okyusa leadership ebintu ebisinga oba osobola bikyusa kati then you outline the problems of Kampala Central omuli political power struggle wakati waba technocrats ne ba politicians olaba olutalo nti national cake baoba decentralized powers when they are decentralized from top to bottom olaba nti execution of work wabawo olutalo wakati w'abakulembeze abalonde w'abantu ne ba technocrats ate ba technocrats nga ba controlling wa state kugamba bintu bibanga birema obeera member of parliament you can liaise and try to fight in that gap okulaba nga olutalo olukola ki lukendeera so eyo ego nebanga ekendeera wakati waabwe waliwo ekizibu kirala ekya social class nakigambye kyetulina okwenya okulaba nga tona middle class obeera mu parliament olina okuba omugaso ennyo okulaba nga wabaawo embeera mu bantu bo yadde kino kiri at a larger scale naye at least wano wofunza nolabanga abantu bo tebanyigirizibwa nnyo nga bwe basenda mu Bisenyi paka yadde ne bagisenda ebintu bifaana bwe bityo abantu bagobaganya ekiba kyongera okwawula abantu baffe kubanga kati abantu batandika okuva enakasero kati bakkirira eno wansi yonna bajja bawamba mu bifo omwali abantu abanaku ne babasengula kandi sente zibawadde tezibamala so social class ezimbibwa mu mitendera mingi nnyo bwobanga osazeewo okukola ki ogirwanyisa tulina okulwanyisa obutaba na mirimu like now tulina project ya 5 million jobs okutondawo emirimu mu mbeera yonna kulaba abantu baffe nga bafuna emirimu naye kati ekyo buli ngamba okwogera ebintu bino nyinza okuplaningira Kampala Central nebina okubeera incorporated mu manifesto yaffe mu policy document yaffe yonna awamu kati okongezako kumenyerako obutono bwetulowooza nti mu kibuga obusobola okukola nange ebyendina ng'omuntu byensobola okwenforcinga kubanga bwebeera member wa parliament wowe emirimu gyokola mu parliament negyokola wabweru wa parliament kati bwofuna obuvunaanyizibwa obwo olina okubanga oyina obusobozi obuyiiya n'okozesa omutwe ogwo n'oyiyiza abantu so naturally omukulembeze aba mukulembeze so si kuyita mbuyisi nakugambye tulina okusekiwalinga emirimu tulina okutondawo emirimu nokendeeza ebintu ebitwala nnyo obwongo bw'abavubuka ebintu ebimu ntyo byogerako naye politically oyinza obutabyogerako naye nebiba nga si birungi okutransportinga nga abantu baffe batwala libe exportinga tusobola okuyiya mirimu nyina bagikolera wano gavumenti tekamu incentives eziyamba abaana abo okusigala wano ne baba nga bali more productive to their country okulembeza abantu mu sports betting okubeera mu matatu sawa 4 okulwanyisa enjaga n'ebintu byonna ebyo nze mbadde an initiated leader nze mbadde ku LC1 kuva ku LC1 nkulembeddeko abavubuka nembeera ku LC1 nembeera ku LC2 nengenda ku area land committee nenkulemberako division ne ku national level kati nze ndi initiated
ebizibu byonna mbiseemu. I've dealt with young people. I have been a mentor. Mbadde mentor w'abantu bangi nnyo, abayimbi baki ba honorables, ate abasinga wano mu Kampala Central Division bayise mu mukono gwange. Teri mukulembeze wano atayise ku mukono. Mukulu Nyanzi nego ngenda okuvuganya naye naye yayitako mu mukono gwange. Muhammad Nsero kayitako mu mikono. Partly. Yagoya mu mentoring. Somewhere. Okay. Yeah, in those trenches there. Balina ebintu byetwakolera wamu. Naye siri mu mativu nnyo n'ebintu byalina oku-executinga wano mu Kampala Central Division. So, tulina okulaba nga tukendeza ebintu ebimu ebitwala obwongo bw'abavubuka tukole ebibayamba. We have that problem of juvenile delinquency. Our young people ababeera mu misango nsanga egyo, abaana babeera ku nguudo babasanga bakoze emisango ne babakubi abalala ne batwala ne babasiba, tebabazuula obwongo bwabwe balina ebintu basobola okukola ebirungi. So twandibadde tuzuulayo projects ezimu wano mu Kampala tusobola okuyiya ebintu bingi. We have a lot of friends esobola okuyamba okujja abaana abo ku nguudo n'abaana abali mu Kisenya aboonooneka. Omukulembeze ng'oli member wa parliament, nze nga ndi member wa parliament sikkiriza mu kulaba abaana abo ku street in the streets of Kampala. I will fight that and I will not allow street children on roads. Ogenda kikola oti? We are going to plan. Sobola kulemererwa. So ne bw'ogamba bugambi nti owayo $5,000,000 buli mwezi ku musaala gwo, oba n'ogamba nti ofuna n'emikwano gyo, abantu bangi nnyo abatayagala kulaba kintu kifaanana bwe kityo. Kubanga those people are human beings. When you look at a fellow human being afaanana bw'atyo, n'osigala gwe ng'ovuga mmotoka yo ng'ogenda. I don't have that in my sense. Nze ngenda eri wansi mu kisenge obasanga abaana bonna banywa amafuta g'ennyonyi. The government has existed for 34 years. How would we see that happen? That's very wrong. Ebyo ebintu ebyo member of parliament, Nyanzi nga ye member of parliament. I have tried that in Kamwokya, nkoze ebintu bingi mu Kamwokya nnyo okulaba nga nwanyisa embeera efaananako bwetyo. By the way, Kamwokya lwakwa twavayo ne tujja tukkiriza mu maaso g'ensi yonna. Ne Kamwokya has changed. Reforminze ku bintu bingi nnyo. So I can only give that as an empirical evidence. I have sampled something there. Nekibanga kiri. So all that ndowooza nti tuba inawe tutuuse bwe tulwanyisa abaana okubeera ku nguudo gye bavaawa bavaawa kujja ku nguudo gye mubakuumidde wali watya, lwaki basigala bali ku nguudo? Kiki factors the pushing factors zibaleeta okubaleeta ku nguudo? Omuntu kyamanya ayinza okwebuuza nti emiramwa oba ebintu byemulina okukola ng'abaka ba parliament oba roles zammwe representation, okutematema embalirira oba okuyisa embalirira, okuyisa amateeka, ebyo byonna mbimanyi ebibeerayo, but at the end of the day you have to be a leader. Abantu lwaki bakulonda siro bamanyi gyebiri era bamanya nti oteesa bulungi nnyo oyimira ku floor ya parliament, but there is some work beyond that gy'olina okukola n'ogiteeka mu bantu bo. Kati kyobola bwe tukoze ebintu nga situli ba member wa parliament, nemwe member wa parliament wa Kampala Central Division, I can influence. Privileges nina nze kozesa kuleeta enkyukakyuka. Ebyo sebo byogerako okutuna embalirira, okutunira budget, okutunira ba ministers ba byesente ebikoze bitya kubeereyo, kutula ku bukiiko. That one I know that it is there, but for my people of Kampala Central Division, the people who dwell in the city, so how do they enjoy? So yagala kusukawo ku roles z'obulomba kwa parliament. Of course, already nzinasuka budda. Nze mbadde chairman wa Kont Africa Zone. Naye bw'owulira chairman Nyanzi ogamba oba chairman waawa. Chairman Nyanzi capacity girina okusukawo. Kampala district wa Uganda waawa, because ndi versatile. I go beyond what I'm supposed to do because I am a leader. I influence. So capacity girina of going up beyond roles. Yes, I have that capacity. I have that capacity. I lead the informal sector in the people power movement, and you see what is the mbulira sector, mbulira coordinator akoze okusinga owa informal sector mu people power. So now informal sector eri waggulu, amagye gaffe galaba gasitukidde waggulu. The vigilance
so ebintu bye tukoze n'ebintu bye tukola tuyinza okuba nga tubikolera kamokya wali nene bisasana ensi yonna ne baba ekibuuzo ekyo kikulu okukulembera informal sector kikukakasa otya nti ddala kituufu ogwanidde okubeera MP wa Kampala? kakati number one that is a simple reasoning. Informal sector basinze obululu bungi mu Kampala Central Division. I have answered you ekyo sijja kiddamu. They are going to use their rights okulonda omukulembeze. Kati simanyi oba nalonda afaanana atya n'enzi n'esimbyewo. It's about them to make a decision. This time bampe chance nange ngezeeko okuvuga eggaali ebalabe. Katutandikirawo mumanyi lwaki Chairman Nyanzi yagwanira. Nze Moses Wamala katukole mu kitundu ekisembayo tovaawo. Weewaawo Chairman Moses Wamala program weesibe bbiri mwetukubira torch mu nsonga ez'enjawulo ezigenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Tukuleetera ekipya weesibe bbiri onaawulira 221 okuteera ddala bakulembeze ku minzaani okwongera okutegeera biki bye bagenda okukolera bannansi Uganda y'enkya bagenda giteekako toffaali ki mu byobufuzi ebijja bipya ki bye baleeta saako n'okulongoosa eggwanga Uganda. Enkyukakyuka ddala kituufu buli omu gy'ayayanira ate era buli omu agyetaaga si bya byabufuzi byokka wabula oba ensonga ez'enjawulo mu byokwerinda mu byenjigiriza mu byobulamu nsonga nnyingi ddala kituufu buli omu agyetaaga n'enkyukakyuka ya kika ki bano gye bagenda okuleeta oba okuteekawo mu ggwanga lyattu Uganda. Olwaliro nkyalina Chairman Nyanzi ono yakulira informal sector mu kibiina ekijja ekyakawezi omwezi gumu ekya National Unity Platform ekya Robert Kyagulanyi Ssentamu. Nabo bano bakkiriza nti 221 obuyinza bubali mu 5 yadde nga abalala bagamba nti yinza okubeera nga mu maaso gye balaga beyond a selection oba an election bayinza okubeera nga bajja kubeera nga bayisansaano ku mazzi tujja kubeera nga ebisinga okay tubitegera ku mukuto gwa Facebook abasinga obubaka bammwe okay mbulabye Kayaya Ismail okay code sweet MP waffe Sophie Nansambo gamba Chairman Nyanzi waffe okay yagala kulaba kumu abalina ebibuuzo Chairman Nyanzi MP Kampala 21 mwamusiza nnyo naye muneebalize byonna byakola nze Benteze bwayise kwendi okay team Joy Osenyonyi Nakawa West Chairman Nyanzi we love you sebo mbuliza Chairman nti twawulidde nti abamu okuva mu DP naddala ab'Entebbe mu Wakiso Rusiro South bakozesa NUP okuyisaawo ebyabwe nsaba nnyonnyole okay okay mpagira nnyo abataasoma since okusoma kwange tekunsasulidde bills zange nakunteera mmere ku mmeeza. Thank you Chairman for the speech okay osobola omumbuliza ku nsonga y'akakembo mu bukomeo ba in brackets embwatekamu ow'Entebbe Busiro South eyama abavubuka ba NUP stamp mu kalulu k'abavubuka okay yakubeera nga nkimubuuzako awo namwe abalabira ebweru w'eggwanga Abu Dhabi, Bahrain, Qatar, Oman n'ensi endala nga Canada muganda wange George Mutawazi, Dr. Lawrence Muganga, right from the Voice of America, Ndugu Shaka Sali, of course I dedicate the show to you. Kanzije mu kitundu kino ekisembayo Chairman Nyanzi ensonga y'omubaka wa Parliament wa mu kikolo eggwanga olukulu bangi abajjeeyo empapula ne bagamba nti basobola Kampala Central ekibuzo kiri nti lwaki Chairman Nyanzi omwenyeza nawo nsonga kizowa bannakampala lwaki nze oba mbadde nteeka mu kasukaali nga kawera ndekirabika mbadde nteeka mu kasukaali naye I am a tested leader for some time. I told you I've been a mentor, I've been a hard-working person kuva mbuto wange madde mukulembeze ku mitendera egy'enjawulo nfubye okuteekawo empisa nze ekisooka omukulembeze wange Kyagulanyi ne bato baganda bange mu people power abadde asingamu obukulu obukulu twagitandika ndabakubadde twafuna bannaffe abansingako nange nempona nenze badde asingamu obukulu naye nga I've been loyal, you know. Loyalty is sometimes a key to success. I've been loyal, ngampuliriza bakama bange bye bangamba.
n'ekirala ebigambo bingi nnyo byogeddwa mbadde mukulembeze ne mbadde sikulembera famire mbadde nkulembera abantu. For the last 25 years I've been involved in politics. You know, so ndowooza mbadde sinaba kulabayo omuntu avayo kujjayo mpapula zabwa member of parliament mu people power. To me, I think that is a form of respect. I didn't bulldoze anybody. I've been waiting. I, expressed interest like others. Nentika mpapula zange. Simanyi wano abateekayo naye am yet to establish. Waba gye bali bajja kututeeka ku minzaani. I'm still undervetting like others. So sinanyo njawulo. Naye wogedde ku bibuuzaawo ne boogera ku bamemba ba parliament aba Democratic Party. I respect those guys. Abajani batwegatta ku aba Democratic Party. Without too much stringent conditions, they decided to join us. So, nze mbawe ekitiibwa ebintu bino byonna, the last kicks of a dying horse are very, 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 very tough. Obeera wembalasi ng'ogisazeeko omutwe olusambagire luyinza nawe okutwaliramu, so ozewala. Kati ebigambo byonna ebyogerwa tetusobola bigenderako nnyo kubanga wakyaliwo emotions. It's not easy for people to leave a party that has lasted the last 50 years. Oli n'agamba nti avudde mu party n'owooza nti afune some emotional attachments oba disattachments n'aba nga afuna obuzibu ebyena byonna bisannyalaza baleseeyo kugamba ekintu kyo baludde ebbanga nga bakizimba. I am realistic. I sympathize with them. Byogerwa byonna nawulidde ebyamukulu Kakembo era yavuddeyo ate n'abimenyawo mu ngeri emu oba endala. Ebyonna byonna tulina obikwata mpolampola. It is a process. People power NUP tejja kulwanyisa abantu nakwasa pinga rights z'abantu ba okujja okuwamba ebibiina by'obufuzi nenga kiringa bwe kiri deep mukusaanyiza mu kumatiza tetunabagisaanyaawo. The party still exists, but ebigendererwa byayo bisobola okugira mu people power. N'aba NRM abamu bali eyo bajja bogere kuba NRM bangi nyaba NRM abavudde mu NRM ne bajja bayegatta ku people power bangi okusinga aba Democratic Party in the mention kubanga bajja bakyajja bangi. Naye abasajja abo abakulu tubawe ekitiibwa ekibiina ekyo kye bayita nti kibiina kya bujjajja tugezaako bamatiza nti na kino kya bujjajja gwe wamala osobola okukola obujjajja okutandika kati n'okola bakiyita ki n'okola obujjajja bw'okujjukirwako okutandika na wano wooli nga munnamawulire ow'omulembe okujja n'okola obujjajja. So people power era basobola okuvaayo era ne bakola obujjajja mu NUP National Unity Platform ensi neegenda mu maaso. So abakulu abayogedde ebintu byonna mbuzi kya mukulu Kakembo has been a fundamental supporter of the people power movement. Era y'omu ku basajja abatandikirawo okwagira Robert Kyagulanyi, era y'omu ku basajja abasula ekyaddono ng'akuuma akalulu. Ibyo ebigambo byaba byamufutuseemu by mistake, situbigenderako nnyo, tubirekaawo tutandike ku monitoring ng'abantu na bastardinga bw'abanga agamba nti yakyali wa people power era wa NUP olutalo tulukendeeze tudde ku President Museveni. Let us stop fighting each other. Nze njala nnyo omuntu alwanyisa regime okusinga omuntu this infighting era abantu baffe abali ku social media. So NUP teri kulwanyisa bya byafuzi balanga position akateeka ku muntu. Stop kirete okuteeka mu catalyst mu kintu okwongera omunyo mu kintu okusavuwaza omulaba ali wali kyokko kujja tokubuuno gwolaba nti takyusegena wa Museveni. Oyogera ki ku audience yamwe baita abamu abatwalibwa cause sisobola gamba nti specifically bonna people power abatwalibwa nti yavaayo ayogera ensonga ekwata ku NUP Bobi Wine people power atwalibwa bubi avumibwa n'okuvumibwa abasinga nga bebrandizenga abantu basinga okutabukira social media abantu basinga okutabukira beba abakyuse abadde ku mulamwa ne bakyuka n'omuntu avaayo okwogera ekintu kyonna ku Bobi Wine naye waliwo omuntu ayogera nga anafuya nga anafuya ng'akigenderedde oyo taba wa people power. Kati sikiriza mwataka gye bamuteekako nekino kyakoze kibira more dangerous bw'obanga ddala olowooza mu people power otaddeko profile picture ya Bobi Wine n'okola ataaka
ku muntu alinanye Bobi Wine atumanyi wayiza, you know, kati we baba batandika okutegera nti oli mmolo. Abantu bangi ku social media bateka profile pictures affe ez'abakulembeze mu people power naye ne basigala nga bakola ataka kuva okutwawulamu. Omuntu yenna alina omugezi naddala nga ali ku opposition, buno bwana buno obukolera mu 7 kyebukola bukola bureau yaabwe ne bubeerawo nga bwetaddeko profile picture ne butandika otukola kaataaka. Strategy gye balina yakuwekeninga abantu bonna abali around Bobi Wine. Yafunye milioni 3, yafunye zino, those hopeless statements. Yakoze kino yabadde ne Salim Saleh bagezeko kukutula ku Bobi Wine. But we are not fools, we are watching every step the enemy is trying to do. Yeah. Mwina strategy ki okulwanyisa ensonga eyo kuba bagenda maaso ne baba branding as violent, savage, abantu abali kugamba abali intolerant, nti omuntu okugera bogezi ku people power ne waba wabula ba critiquing at the end of because the day. They are followers of criticism. They are followers of criticism. We have an office. We have inboxes where you can inform someone. We read all these WhatsApp messages, Facebook messages. We read them in our inboxes. They have our numbers, our contacts. Okusinga okuba ekintu ku social media nonafuya kigambe Kyagulanyi, kigambe Nyanzi, kigambe Balewusi, kigambe tulina spokesperson waffe. Look for the right follower na take out the suggestion box. You take your document, we shall read it and rectify, find problems, solutions for those problems instead of, okuteeka ekintu ku social media oba tukuba naffe tuba tukulaba. Kati abantu bano bakulumba, this is conflict. Oba otaddewo conflict okutandika okuteeka ku minzaani. You can't attack me on social media nolowooza nti abantu abanjagala bajja kusirikira. They attack you right away. This is a war. It's not a war of bliss, but it's a war. This is a war. Ate kati olutalo lugenda lweyongera ddala mu maaso. Era abamu babasirisa ne babagamba nti wandibadde tukireeta wano n'okitwala eri. Era abamu bayiga tebaddamu kukola bintu bifaananako bwebityo. Waliwo abantu abamu abasalawo okunafuya struggle beefuula aba struggle naye ng'ayogera bizibu byerere biri ku struggle. Tajjayo achievements to motivate our soldiers and people. Anti enswera kwagala chairman. Kugwa kubwa neina we kugwira kugwa kubwalyo somewhere. Si mu public. I would like to advise our people. Begendeze bannabyabufuzi abavaayo ne bajja ku social media, ne bagenda ku TV stations, ne bagenda ku radio stations, ne batenda Museveni nga bwali omutemu, nga bwali omukambwe, nga bwajja okukozesa tear gas, ne babayenga tebalese solution. Abo bakolera ye Museveni anyumirwa muwanira mu butemu bwakola so that he can scare away, those who are fighting against him. Nsonga ki omuntu gy'omugamba nti ddala kituufu obukulembeze bw'otwala mu lukiiko lw'eggwanga olukulu bwe bugenda okukyusa Kampala era bukulembeze bwa kika ki? My friend, I will do what you are asking me when I get there. I must cross that bridge first. Nga tebannakulonda bukulembeze bwa kika ki? Nga tebannanonda bukulembeze bwa kika ki nga tebannabakunonda. Yes, balonda omuntu nga bamanyi nti ono gwe tulonda obukulembeze bwaleeta bwa kika ki? Obudde nnyinnyonnyola wano ebintu bingi nnyo n'obukulembeze bwendeeta bwe bw'okuwuliriza. Ekisooka okulaba nga institutions zaffe ziweebwa ekitiibwa nga zikola, parliament ekola omulimu gwayo, judiciary benga ekola omulimu gwayo, n'ebintu ebirala byonna ne gavumenti. Ekyokubiri okumakinga sure nti we demilitarize politics. Police ebenga teri political, ebenga ekola emirimu gyayo. Ekyokusatu, that spirit of constitutionalism erina okuzimbibwa mu bantu baffe, tuwe ekitiibwa ebintu bye tuteesa, owulira, n'okuzimba morals z'abantu bakomewo bazuukuke. So ebintu ebyo bikulu nnyo fundamental. Naye waliwo ebintu bitannaba okwogerako nga security mu Kampala Central Division, Central Business District. Kampala Central yaffe ng'ogifunziza yokka kubanga abantu ba Kampala Central Division njagala nnyo babe nga bebeereramu okumanya security. Omanyi bwe bali bazimba police stations olaba engeri gye bazimba, tukyalina that colonial setup ya security. Era it is the same. Ne mbongo b'abasirikale olaba ng'omuntu wakuba essimu okuva Kololo badduka mangu, wakuba essimu okuva Kamwokya, response ebeera ntono. Kamwokya bajjayo nga bazze kunoonya munnabyabufuzi azze okubayo laale.
speed eba nene nnyo oba munabyafuza zekamu oba mukatanga oba mu kisenyi okubalali speed eba nene nnyo okusinga nga bayise nti no waliwo omuliro ogwase oba waliwo ekintu kyonna bababbi oba bakondo so ensonga esingirwa obukulu security yaffe erina okubeera ngeri well balanced. Abantu baffe security equitable security rights zigenda ku nguudo ebyo byonna bikolebwa kesisi enkimanyi ne member wa parliament lwakuba kerere mu parliament nti waliwo ekizibu ekifaanana bwe kiti abantu baffe bafuna sogenda mu parliament kuba kerere tuyinza okiyita bwe tutyo ne tukiformalize nga bagambe nakuzira nti gundi muyayo yayina sente gundi we can change it ne tukikyusa bwe kityo kubanga oba olulimi olw'okwogera nti lugano omuntu ayogera ku kintu ekituufu ne bagamba okiwulira katukiyita okuba kerere whatever it is as long as ensonga y'okubeerako kerere nga yeeyo olowooza kyemani nsonga ki oba essira mwani litaddewo singa otuse mu parliament nga mutandise okutematema embalira priorities Nakampala central bwogenda okiikirira olowooza mu budget allocation wanooza essira mwani litaddewa mukulu Chairman Nyanzi essira nze ndaba njagala nnyo tuliteekeko okutondawo emirimu nze ndowoleza nnyo mu cottage industries ezo nno abantu bawa sente ne bakola kubanga I visited China abantu bakola ebintu onna producinga kino ku maka gawo wonyini okugoba obwavu tuwuliziganya ensonga enkulu nnyo ekirala ndowooza nti notwandirongoosezza enguudo zino kubanga ekisinga okukola traffic jam n'okuleeta ebizibu byonna ebisinga obungi enguudo z'omu kibuga ebinnya biyitirira ebinnya ebyo babikola traffic jam ekendeera okimanyi bulungi nnyo nti Ministry of Transport yafulumya luli statement negamba nti abantu bafiirwa million 5 every day due to traffic jam ebiseera byamaze nga emmotoka ziyimiridde wamu zitokota obudde bwafiirwa nga badde bakola n'ebintu ebifaananako bwe bityo a lot of money is lost in terms of time and times of fuel ne stress n'ebintu ebikola ki ebifaanana bwe bityo so nze ndowooza budget allocation yandifiiriddwa nnyo nze nfa nnyo ku kigambo ky'abantu baffe okubeera nga babeera employed okukola security rights ne ziba nga ku nguudo kwe ziri ekibuga kyaffe kikimu ku bibuga ebizikidde omuli enzikiza everywhere okuyoola kasasiro n'ava mu nguudo okukola drainage system. We have a problem with our drainage sewerage system yakola emyaka gy'abazungu nakati yeriwo abantu bakyalina pit latrines in the city. They have septic tanks, drainage omwala gwe nakivubo n'okutuusa essaawa ya leero gukyafuladdinga juzi walaba omukazi nakawa yagwa mu kinnya amazzi ne gamutwala providing security. Abantu baffe tebali secure nga batambula ku nguudo so ebintu byonna byetaaga ssente. Ensonga ya oversight role oba okubeera nga kabala kalaba alaba ng'omubaka wa parliament ensonga gyogeddeko era ey'enguudo ndowooza bintu byennyo ensimbi y'omusolo ebbibwa mu bintu biyitirivu nnyo era mu bintu ebyenjawulo works and transport abantu ojja kwesa omuntu nga ekyamazima enguudo ezizimbibwa ku pepa oba ku lupapula bbeeyi mpitirivu nnyo naye nga bojja ku ground in reality ng'ebbeeyi nga the cost oba the value for money nga togirabawo ogenda kukola kyanjawulo ki mukulu Nyanzi okulaba nti okufollowinga ensimbi y'omusolo okusinga ddala bannakampala central aba informal sector okulaba nga ensimbi zikola ekyo kyennyini kyezigwanidde okukola. You see culture yaffe wano yakula ekintu kye bayita enjawulo. Is this what they call kleptocracy? A lot of kleptocracy affecting our city. Abantu bonna balowooza kubba kunyaga kuyiyayiya budget ne wegikola emitenda gyeyitamu okutuuka wansi okuteekamu okola what is executed as work is substandard. Ebintu byonna nebimaliriza nga tebituukiridde kakati eyo problem nene nnyo erumba ebintu byaffe yandibadde biteekebwa mu nkola. Okizuula nti no kiseera tubeera twesikabeeti nga enfuufu neyitira mu kibuga nekungunta neva eno wano basima wali ate lyadobonkanye tebasimye wano wafuladinze
mwaka ku mwaka okumala emyaka 2 ekibuga babeera bakisima buli kiseera na company yazze sante pipeline kutekamu communication ate bano balese TV ate ne babanga basima kugamba tunafuna definite plan wabwe tuyinza okuteeka sente zaffe ekyo nakyo kizibu kiri awo ne tumaliza ng'emirimu egimu tegikoleddwa. This is work in progress wano ate wali buwedde ate baddamu ne basima ne tubeeramu eyo embeera enfuufu kyekintu ekisinga okwonoona ebintu mu kibuga wonna. Machine zino zonna ze muyina lwaki zifa mangu wano mu Uganda? It's because of dust. Okugattira ne pollution nesenga twalina pollution yekanga situina y'emmotoka nga situina nfuufu at least twandibadde tulya naye enfuufu ebeera mpitirivu ku kiseera basima wano basima ng'oba togiraba naye eba etambula buli wamu wonna mu kibuga era ekibuga kyaffe kijjudde nnyo enfuufu. So budget ne mugikola ng'ebintu bimu there is poor planning. Budget tosala giteeka mu nkola bulungi. So kakati bwe tuba tugenze mu parliament ebintu byetuula ne tukola nga ttiimu. You see nze nina enjawulo nti nzikiriza nnyo mu ttiimu. Okay. Nze nja kufunayo katekeno ko ttiimu kange nga tusobola okutula planning nga ne tulowooza kiki ekyokuteeka mu parliament. Naye kyekiyamba nnyo nga tukyusiza obuyinza okuva ku ntikko kubanga obulemu bwonna bwonna buva waggulu wali. A lot of influence buli kimu kyonna kyonna omukulu alina kisanctioninga alina kimanya ekitandibadde kibi naye akikola in his own through his own people. Kati ekyo nekibanga tuba tulina obuzibu obuli continuous. Nzikiriza nti okkiririza mu democracy ku byozoyogera kuva ne bwe twatandisa program eno singa mutuula wansi of course processes ezimu oba ensonga ezimu emitendera democracy yamwalina okuyita of course mulimu ne dialogue oba okwegerezeganya. Singa mutuula ku meeza ne mwogerezeganya nemutuuka ne mugaa nti chairman Nyanzi waliwo omuntu asobola okusinga chairman Nyanzi to fronting on kuwa Kampala Central. I have no problem with the kintu ekirungi nnyo musajja gwe ekintu kya dialogue. I believe in dialogue and I believe in negotiations, harmonizing situations. Yes, I have been a leader in Kampala Central Division ku mitendera gyonna nkimanyi bulungi nnyo nkugambye naliwo namuwagirako muganda wange oyo aliwo. I was behind him but after being dissatisfied kwebyo ebikoleddwa I choose to come nzije nange mbyekwatiremu. Tewali buzibu bwonna bwonna nakola dialogue kuba bawansinga naye obwesigwa bwe nina ne trust muntu omu. The many times I've been disappointed by the leaders I have fronted for leadership. I've been disappointed in Kampala. People are in deals, they don't mind about our people. So nze kyekyo abanvuddeyo nengamba no I must come. Bwe mbanga nsobola okukola okubeera nga participating mu kukola ekintu ekifaanana people power nekikwata bulungi nnyo abantu omubabiro ne baba nga bakikiririzaamu. Let us build it. Kati you can't entrust leadership. People have not nekirala batuna abavuddeyo mu people power nga baga okwesema mu Kampala Central balowooza omuntu aliwo omubbi wa bululu bamutya mafia byebogere ebyobibozibozi zebyesikiririzaamu zisibikiririzaamu ebyo muyaye ajja kugenda ayogera oluzungu ajja genda akole ekiro ebintu ebifaanana ebityo olokoso nze gwesikiririzaamu. Nzikiriza nti no nsobola okuleetawo enkyukakyuka kubanga mbadde njiteekawo nnyo mu Kampala Central Division wano. I have been behind people bangi nnyo okuva kuzitwawula basebaana bona I have been behind them. So this is the time ndabo batulina okuleeta enkyukakyuka. Mukama atusaasire n'obwa president wetumala okuwangula President Museveni akkirize bulungi abe mu mirembe then tukole ensi empya ate situjja kuwangaalirawo nnyo awo kubanga tuzze ekizibu kya Uganda kulemera mu buyinza tuzze tubadde bakozi tulina bye tukoze. Nze mbadde ndi musajja mukozi nabye nkoze sizze kusaka musa. I am a rich man. I am satisfied. Ekisooka ndi mugaga ku mutima. Ekyokubiri ninabyekoze njagala okulaba enkyukakyuka. Nze njagala nnyo okumpaana nga nkoze ekintu ekirungi. Yes. Ate kwekulaakulanya oyinza okuyingirawo busale bwa sente mmeka obugoba mu parliament yawo. So tozerwa nsimbi togeze kulya sente zenfuna mu property yange. That's very little money. It's a peanut, but our people around us, abantu abaninanye bakaaba badaaga, that vicious circle
that surrounds us buli kiseera noba nga sorting out problems nga tosobola kugenda mu parliament nozisortinga by influencing what is going on there nokomawo noyamba abantu. That is the spirit. Siri mugezi nnyo okugamba nti nze mugezi asinga, but I feel I must be there next time. Ensonga enkulu era ddiri esembayo nti oyogere ku kintu ekya influence bwe mutuuka mu kikolo eggwanga olukulu nga mu ababaka abali ku ludda oluvuganya oba oluwabula gavumenti ekintu kya influence kikulu nnyo nti mutuukayo nga numbers oba omuwendo gwe mulina mutono nnyo. Politics is a game of numbers. Nti bwatuukayo President Museveni mu August House one Parliament alina ababaka kati lakoledde over 200 wona agenda mu Parliament in case bannayuganda bannakampala bakwesize 500 oba ababaka 5 and over mugenda kubeera nga Parliament egejjedde ddala. Mugenda kola mu tiny case we mwetagira numbers even to influence abalala abenalemu okudda ku sides oza tactics ze mwino kwesa ku influence nokulaya nti ebintu ebimu ebiruma bannansi byebeetaaga bibasinga ddala okufunamu nga mubisika mubize ku side yamu despite ekintu ky'okubeera ne numbers entono mu ekikolo eggwanga olukulu. Mukwano gwange, I am very disappointed. I will tell you, I as a person, I'm very disappointed. The level of debate in Parliament is very, very low. I mean, it is very discouraging. Level ya Parliament, ya debate in Parliament, okulemera ku nsonga egene efa. One, because of the NRM influence, NRM caucus simanya because of it. Two, politics has been financialized. No, it's only finance that works in Parliament. You olaba wano ababaka batandika wano okugira ebitategerekeka nga sente za COVID zize the 20 million ne batandika okusikasikayo sente obwo bogira kino bogira kiri, you know, kakati ebintu bifaananako bwebityo sente neki NRM kukasa ekyo kireeta obuzibu. Abantu ba NRM bageza abamu ne emimwa gizibikira nga bagenze mu caucus, you know, and these are some of the effects of multi-party politics. Just because the party exists tekyayina wiru y'abantu ne bagende ne batese ekintu ekitajja ne bakirabedda nga kiswaza ne bakireeta olwokuba the caucus as so mugenda kola kyokweza namba nga bo ensonga y'omuzinze. I call upon the people power fraternity NUP to work very, very, very hard. Tulina okukola ennyo okulanga tufuna abamemba parliament. Obakabo obusembalirwa olaba nga agenda okufuuka member parliament nga Nyanzi oliwa NUP oliwa people power vayo muwagire nga tolese biri bintu byonna birala byonna byerabire. We must get a member of parliament from Kampala Central Division and the other constituencies nga ba NUP oba ne bannaffe bonna abatwegasseko nga bamukulu basaalibwa n'abalala tugende tukole ekintu ekiri fundamental mu parliament ekitugattira wamu tusobole okusindikiriza ekintu kino tukijjewo. Obubaka bw'obusembayo obubaka bwange obusembayo one abantu ba Kampala Central Division ensonga zonna sozeekolerako ffe abantu ba bulijjo. This is our parliament, this is our country. Tusobola okugenda mu parliament ntukyusa ebintu byonna banyabwe ne bassebo. Nsaba ku mulundi guno gwokka mu mpa obwesigwa nyingire parliament eyo tugezeeko tulabe nga bwe tugezezaako wabweru. Ekyokubiri munyambe mulonde Kyagulanyi bannayuganda mulonde Kyagulanyi wa president wa Uganda. Tuli tiimu nnene nnyo ekola ejjudde ba doctors ba professors ba technocrats ab'enjawulo ejjudde ba policy makers. Very soon we shall come up with our manifesto erimu policy n'ebintu byonna byetusuubira okukola. Ebimu biri incorporated kwebyo byakolebwako edda ebira tujja kuvayo tulongoose. Uganda yeetaaga obukulembeze obupya baganda baffe bawumule. Tetulina nteekateeka yonna yakuwolera ggwanga wabula okuzimba ensi yaffe ogitwala mu maaso. Tusaba electoral commission egende etereze national register. Twagala kunona register eri genuine esobola okuyamba abantu baffe balonde buli omu yettanire mu kukyusa ensi ye. Ensi yaffe ffenna teriiko nnanyiniyo. Abantu baffe abagwa mu informal sector mwenna banneekolera gyange mwenna yonna gye muli bane mwebala olutalo lumulwana munda ne wabweru mwenna abasirise. Mbegayidde mulemereeko terikuzekiza people power our power. Oyo ye chairman Nyanzi of course oba kulembera ettabirya informal sector mu Kisinde ate ekyafuuka ekibiino ekyafuukadde ekyasajjako okufuuka
National Unity Platform. Tujja kuddamu okukwatagana olunaku olw'enkya, nzikiriza nti ensonga ezo zonna muziwulidde, era olunaku olw'enkya tujja kubeera nga tufuna ebirala byonna okwongera okutegeera Uganda ey'enkya bwegenda okwesiba ebbiri okutereeza ensonga zonna ezikwata ku bukulembeze bw'eggwanga lyattu Uganda. Nsigadde nze Moses Wamala, Ssaabasajja Kabaka wangaala.